One, this is a disclaimer. A program where tuchikoze kuba father bakatoliki. No. However, hosting a father Antony Musaala tumulese olw'ensonga nti ya kakibwa okuba nti kansoke mbuze saga kuteka bigambo mukamu. Did you excommunicate yourself or you were technically excommunicated? Wegoba oba embeera ya kugoba? Kakati era olina ebbaluwa eyakugoba? Ebbaluwa engoba njirina. Okay. Nafuna bagita notification of excommunication. Okay. Notalinda. Kakati kyajja bwe kiti. It was a bit tricky kubanga what happened is nali ku media show nengamba nti nze okusinzira ku unhappiness gyenfunye mu Roman Catholic Church nyinza okugenda mu church endala gyebayita Orthodox. At that time nali njaga kugenda mu Orthodox era nengamba nti ntandise olugendo nabo okuzuula kiki kye bali nakulaba. Kakati olw'ensonga eyo, in fact ekyo ne Ssaabasumba nankubira essimu ngamba nti jangu erubaga atogenda ngamba nti maybe time of reconciliation has come. Biki bwe natuuka wali nasanga tribunal etudde, Vicar General bonna batudde, the Sanhedrin, you know. Ne bangamba nti kakati weerangiridde nti wabadde mu Eklezia Enkatolika kati bakristu balina okubeera clear about your status. Kati twasazeewo tukuwe ebbaluwa eno ya excommunication. That's how it came about. Kati Ssaabasumba ne mugamba nti naye ssebo, I've not been received into any church. I'm still a Roman Catholic. Nagamba nti aweerangirira kati naffe tetwalina choice. You excommunicated yourself. That's so we are confirming. We are simply confirming what you have already said. Whatever. Tewaliwo mbeera yagamba nti come back home, come and we talk. Nothing like that. Kakati a chance okunzijjako why actually I was so disturbed. Ssaabasumba yaŋŋamba nti kati naye kati kakayire ekyekifaananyi kijjeeyo kyaki media ogenda gigamba ki? Ambuuza media ogenda gigamba ki? What do you mean? Agamba nti kakati we have to be on the same page. Kati gwe kyogenda okugamba media naffe nemugamba nti nze sinaba nakulowooza kwogera ne media. Nagamba nti kati wandibadde owandiika akantu wano nogamba nti nze Father Musaala by my own free will I've left the Roman Catholic Church and joined the Orthodox Church. But I haven't actually done that. Why should I do that? Nakwate kalamu ye nini nakawandika akapapula. I Father Musaala now ulimba I have done what? Amazima ga Katonda. Nagamba atya? Nawandika akapapula. I Father Musaala atenga bishop by my own free will have left the Catholic Church and joined the Evangelical Orthodox Church. Nakampa nangamba nti Father signing akapapula. No kakwata no signing. Kati nali so shocked nenkakwata mugamba nti sebo mukulu mbadde nsaba funemu ennaku ez'okwerunga nenkakubba ensawo era nkalina kaki ogenda katwalira papa kwegamba the whole thing is nze feeling ginafuna I'm being pushed out of the church. They actually want me to sign something which I don't agree with to legitimize this letter of excommunication. They want me to legitimize it by signing. I, Father Antony Musaala, of my own free will, have decided to leave the Roman Catholic Church and join the Evangelical Orthodox Church. Bishop, program we went there. Bwenva mu kiraje kitegeeza nti n'eddiini njiviiridde mu ddala. Ebyo ebiri ndowooza byanjawulo. Okubanga ndi mu buweereza. Ndowooza kyanjawulo okuva mu ddiini. Nyinza okuva mu buweereza n'ensigala mu ddiini. Era in fact that is actually a point of even canon law nti kwegamba nti nze ogenda okuweerezaako mu church endala. Kitegeeza nti nvudde mu Roman Catholic Church, you know. Sibula nganana sibula lwanadda kana akomawo akatugambe kuba advocacy gye yatandika abantu bagitubuuza lwaki si yakuba essasa erisooka niriwa awasa ddi advocacy yagitandika kati ekyo kinabeera kya lunaku lulala.
sirwaleero neyanziza neyanzike wasadde nja kujja bishop ansabire ndowooza kubanga mukama waanakimpa kola tonakifuna naye wanaaba tannakimpa simanyi nga tanakifiiringa tanakiwulira tanakiwulira katonda gyali amina bishop sibula nsibula endya tubebaziza mwena ababadde ku KTV ababadde